chamanyi cheche sokera dala for qualifying a World Cup atenze nine sanyu ya manyi kubanga mu myaka jange mitonga coach abana bampade support ya mala ne maliza ngamba tute ku World Cup so bino byonna kale nja mahatlane Lawrence coach wafe yaka vako mukola yonna jali ngena mugamba webale nyosebo kubanga okufuna abazanyi bano banja abawera ya kitandika nze naye nga tukola ne tubanga tulina abazanyi bancho bola bane sawa zinonga tumisinga ba quick bowlers wafe babiri Cosmas ne Juma tubadde tulina replacements in place Musebanja wabwire ne Robinson Obuya abaze ne bakola bulungi ku timu eno so bino byonna twabitandika myaka esatu emabega chobola ba tulikola bulungi kati Government yave mutukolere mutufunire ku kisawe wadetemuzo wakutuwa mutu wetaka wachiri tuzimbe ku kisawe nga chafe wanga nafe kati wetu ingide mu banene bensi tuli banene twakala kisawe